Wakati eno obe yakirawa eyange tebadde enzibu onyiga amapeesa naye maama eno ne bwenjikola etekola eno nno nagyewambidde baaba nga teyaka deba bayisaako bwe bati naye teyaka ateko mutima gwono omwana yaganya okuginsomesa nga bwe bagikozesa naye era nja giyiga sigitwala ewa makanika n'agindagirira Kiza wangi nyawo nsanyusa okukula kale nyawo wennyodde nennyodde nkola tuuliraawo ebintu bizibu eradde nyawo Kiza oli eyo otudde osirise tofaayo tomanyi oba nnina amanda n'ekibanda kyenku kikyo kyakala kyaggwawo era nze ebintu byonna binabifaako nange mbaddeyo nga nkulowoozaako okakasa sikulimba bannange Kiza Kiza okakasa obadde ondowooza badde nkulowoozaako njana Musoke wangi badde nkuleredde akalabo kano oneetikidde nga neyanzeeki kale nyawo ate kiki Kiza wangi nyawo leka kubeera mukopi bwotyo weetikkira otya omuntu ekidomola ky'ebyokunywa n'otaleeterako byakulya wadde ekifi ky'enkoko ekimu mukyana Musoke nja kukubulira kati ebyokunywa babireeterako ebyokulya kati oleese ebyokunywa toleese byakulya nyabadde ogguleko endowooza nyinza obutakusangawo engeri gy'otambula ennyo kati ng'osobodde okugula kino nali ekyo nsobola okuddayo nakyo bw'otansangawo kitegeeza nti nno tobigula lwaki bw'otansangawo obiwanikawo nembisanga akati weebale nti nno tonsanzeewo awali seefu awo weebale nti tonsanzeewo ekyokunywa kindekere wano oddeyo ogula ekyokulya ebyokunywa babiriirako ebyokulya anja kukutwalira okugulira enkoko onookigula Chicken get. Oli otya sewo? Ndi fit ogamba otya 6. Ndi bulungi gyebaleko. Ize. Lasta kikirero ng'otambuddewe kala staliwo. Wa lasta just ali ku mabesa apo yemu. Jali wakae? Ya. Naye gwe kenkubuuze chicken. Chicken lasta choka ataino yadde akawala konna kakwano bakasi yadde katunulira. Ebyaddala nkubulira gwe 6. Ye mkwano. Mbeera ne lasta. Ne mulo lasta mwana oba wamuwa biki? Choka mataino yadde kasiya. Nkutidde. Lasta yakutegeera mulo. Okumanya yakutegeera. Obumode bungi obumwefasa. Naye agamba timu mwana ninayo mama toto wange. Choka manjakala. Mama baby yekka gwayogerako. Banenga neesiimi. Ate kirabika wamuteeka mu ddaawa. Eddaawa byebi. Wamuteeka mu ddaawa wamuloga mulo kubanga buli kiseera abalowooza mama toto era senga yalinze lasta. Ku bumode engeri gye bumufa mwana. Senga ndi wa tabu. Ye mwana akulimu. Anjagala yakulimu. Kale ekyo tukireke kati kenkubuze ekirala. Akayaga kano story kyayina ndowooza kikukko. Lasta tayina buzibu awo. Takyanywa? Lasta tanywa amasada mulo. Okiraka yagivaako? Mulo lasta tanywa njaga just anywako kapafu. Naawe badde manyi kyotegeeza nti takyanywerako ddala yagivaako. Just abbamu kale pafu olw'olumu okitegeera. Kyengezaako okutegeeza. Lasta abbirirako okitegeera. Ekitegeeza akyanywa. Katini kale pafu ntini. Kenkubuuze mukwano. Ayina omulimu kati akola. Abana nono obadde ki?
Chichi yafuna omulimu. Tokimanyi no batutadde abasajja. Ebivulu byonna tugenda bikuba ku KIRIBEDDA tubiyiwe. Nadde manyi nkugamba mulimu mulala si bya kuyimba. Kati waliwo ekyasinza okuyingiza ng'omuziki ssente. Laba nennono sekise omulimu weeguli. Sigamba ebyo gamba omulimu omulala ogutegeereka nga seebyo. Kati gwe sekise leka nkubuulire. Olengera ono omumiiri kamiliyoni gwengezaako okugamba. Aba basajja bafunye ssente muziki. Bobi Wine mwana okitegeera. Laba mwana bebe kulu afunye omuziki akubazi international muziki ssente. Teri kyasinze kuyingiza ssente nga bizinesi ya kuyimba. Bireke nawe omenyeredde bwerere kengene musange ewaka. Alani. Bye. Izero. Goma kibaito okuyisatula ng'okuyimba. Abadde ki? Mpusole yammwe. Abagala okwepima kapito wa mizani ntumudde mujje mwepime mutegeere muwewuka mutya mutegeere musitowa mutya. Abagala okwepima temulwawo ngenda munyangulire buli kisalyeyo ng'oyagala okwepima kapito ntuuse mujje mwepime mutegeere. Nawe ngolekana anti bwe mulimu maama bw'otalekaana olowooza abeepima bajja olina kukuba mbeekuulo n'obaleekaanira ne basobola okujja. kati bw'olekanye ofunyeyo bameka? Gwe tompulidde tozze? Nze mbadde ntambula amakubo gange. Ye muva Bulaaya nga mbadde ndudde okulaba. Okakasa? Ate era olinga yakakulaba mu butuufu alabira ddala nti ono n'omuva Bulaaya kuba ne kkala wano mu Uganda teriiwo. Kabita ate nawe leka kumpaana kuyitawo. Njogera mazima. Kala yonna eringa ono omuvubuka eyayimba mbu olinga ekinya ekigudde mu mata. Yeggwe! Ompaana nnyo ate nawe. Kenjogera ge mazima. N'entambula yonna ne kasimayiro konna n'otuviiri twonna olabira ddala nga mutuufu. Olabye ekifo olabye otunnyo. Oli muva Bulaaya yennyini. Olaba mbadde nzija nyinza owulira nga n'empunya y'ekifo ekyuse olwa pafyumu gye weekuba. Pafyumu gye weekuba erabika yeno onani n'abakyala w'Ebungereza gye yeekuba. Bannange onyirira bitya? Naye namunange osanze entambula nze ŋŋenda. Naye muva Bulaaya onooba wa mutima mubi. Munno najja ng'ayimba mujje mwepime gwe nnyaba oyagala kugenda bw'otyo. Kuba nzijukira n'olunaku lwe najja ewa kanso weepime wagaana. Mbugwe ebyokwepima tobyagala woolooloolo wadde okugamba nti Kapito teekawo minzaani neepime oyagala genda. Muva Bulaaya weepimeeko. Kapito nze kireza ng'enzimanyi tekyetaagisa kujja ku sikeero y'okwepima. Yes. Muva Bulaaya nzimanyi. Okimanyi nti oyinza okuba ozimanyi ng'ekiro zaakyuse. Lwaki tonoonyaayo emirimu egitali egyo nga gyakuleekaana? Emirimu nga ki? Nze ndaba abataasoma mulina emirimu mingi. Sookolayo laba guno gwe musipi gwe weesibye. Gwe musipi magezi maganda. Ate wali emisipi emirala? Kapito. Nze mmanyi abataasoma emirimu mingi gye mulina okukola. Lwaki tokuba matoffaali? Muva Bulaaya guno omubiri gwa Kapito olaba nsobola okuba bulooka nze. Nga lwaki tozikuba? Okuleekaana ng'okusobola. Guno gwe mulimu gwange gwe nninamu obumanyirivu. Kale bandaba nze. Kale nno genda osale enviiri. Sala ogwo saagusoma. Ani yagamba nti ogw'okusala enviiri gw'abaasoma? Teri yasoma ali mu saaluuni. Kola ogwo. Kale neeyanzizza. Njana muso. Iwe kindeese. Badde ndeese ekyokunywa ekyo njinkwettondere. Ebintu byonna byenakuyisaamu. Oba nayogera bubi. Nsaba onsonyiwe. Kizo oze kwetonda. Kyokka nange. Kiza. Wangi nyabo. Oze kwetonda. Nze kwetonda mukyana musoke. Bannange. Kiza okakasa oze kwetonda. Nzize kwetonda va mu by'okusaaga. Nze kale kyewuunyisa Kiza nno wandibaamu omulamwa. Omanyi nti n'abasajja balala bwakunyiza teyeetonda talaba nsobiye. Naye gwe bw'oba weetonda wandibaamu omulamwa. Nze nina kujja kwetonda olw'ensonga obulabo obwo bwala obuto nabukoowa ate gw'otegeera namusoke. Oli muntu mukulu.
abantu wali obulyo bwatunyiizanyizaamuuko kiza mbuno kati mbuno onjagala ebyaddala obita byakusaaga nkulaba olimu omulamwa bannange kiza njagala ebyaddala ebyaddala ddala mbuno oza byakusaaga nze bulijjo manyi byakusaaga era nze olaba luli wewanyiiza ne ŋŋamba ono kanyiiziza ate ng'aluddewo n'okudda ebibye mbivuddemu era nze mbadde mu nteekateeka enoonya muntu mulala ndeetera wano amanda mukyanamusa ebintu bintu ebisinga nabireetanga twabaake twayombamuuko kokka kaali kanene gweolabanga akaali akatono naye kaali kanene gwe sebo omuntu nekugamba onnyanjule noweebuzaabuza n'olyoka onnangira obukadde mbw abakadde tebabanjula kaali kanene naye kale nga bwe weetonze kale tujja kulaba buli kimu ogenda kuddamu okifuna amanda ngenda kuleeta enku kale kati gyebiri mukyenatemye ebiyitirivu njagala nkuyire ekibanda kigenda kujjula kikola neyanziza neyanze era ogenda kugamba nti ono muva bulaya yennyini ebintu bigenda kuyikira kumu aye no toddamu okunyiiza kizza mukyana museka ebintu bireke wadde byakunyiiza tubireke tugane kuddamu ebyo bikadde ne kansuli kati ogenda kubiddamu ebyo wadde n'akamu bw'otanyiize bw'otaddamu kunyiiza nange siddamu kubikola naye bw'onyiiza nga mbiddamu olaba guno omulimu okuvanga nkyali muto nga ngukola ate gwa kika kyonna nno kankubuulire omuva bulaya kuviira ddala nkujjajja kojja maama taata bonna mulimu guno kuba nzijukira jjajja yalinga apima mmwanyi taata nga naye azunga ku kitundu nga nze bwenzunga apima abantu eno miizaani gy'onyooma guno omulimu gw'onyooma mukazi wange nkwe mulabiridde eno gy'olaba so guno omulimu sigunyoma olina omukyala nnyo n'amaanyi nina omukyala njagala ndabe bwafaanana oyogadde ku ky'omukyala maama kapito nina omukyala gwendabirira kapito nyinza obutaba na mukyala kiki iwo nze anjagala bitya mwagala bitya mwogo omulimu yes guno omulimu mwenzija ssente ezimubeezaawo ezimulabirira kaakati muva bulaaya nsaba weepimeko naye muva bulaaya oliwulira bulungi nnyo nti kapiita atandise okubba bannange mwagala ntandike nkukubba kapiito tonkooya nakwepima nkale muva bulaaya bantu oyagala kwepima mbadde nkusaba ompulireko yogera bulungi olinga atali musajja anedda ngamba bugami nti oba oganye okwepima kale mbadde nsabayo nku mwana w'omusiraamu mwana w'omusiraamu mwana w'omusiraamu yaani era ntonnaba bitegeera mbadde nsabayo ku Haji Umari kiki nawe beera ng'omusajja oba bannange abantu kyovola Uganda entamyi abantu bonna bentambuliramu sinalabayo muntu alina makulu oba ebyokwepima awo biganye mbadde nsaba onfunireyo kantu ki akasente Abannayuganda mwaba oyagala ssente kankwemba kulya kyamisana ndaba obusigaddewo kwata ampadde mutwalo tufudde kale kanze ngende neyanziza ina kyakyo mama awo genda neyanziza sisinkana kyaba mbadde omutwalo kati ngenda kunyuka bunyusi onyinyudde maama kanzire ewaka badde nzireno nabadde nzireno kale abagala naye ate lwaki mbambaleka nowe gyenyinyuse kanzire busi waka